Enkya ya leero abakulu mu poliisi nga bakulembeddwamu Hajati Zula Ganyana, Assistant Commissioner of Police basibye mu bendobendo lya Ssezibwa mu kaweefube w'okuwandiisa abaagala okwegatta ku poliisi. Bano bakebereddwa endwadde ez'enjawulo era banaasangibwa n'endwadde enkambwe ko n'abali embuto si baakukkirizibwa kubeegattako. Era tutandise na misinde ekirungi bonna badduse bulungi tetulina n'omu afunyemu buvune era kati essaawa zino tuli mu kugezaako kubakebera ebyobulamu ebisookerwako. Abavubuka 8 be babadde bakasunsulwa kwaba 99 be baagala mu kitundu kino nga n'empapula zaabwe ez'obuyigirize zimaze okutwalibwa mu kitongole kya UNEB okwekenneenyezebwa. Mu mpapula baani be tutatutte bonna abaagwa kubanga okusaba kwaffe kuli nti buli eyayita okubala n'oluzungu ng'ayina credit ne pass bonna abo tubakoze eki tubatutte. RDC w'e Kayunga Mariam Seguya akalatidde abavubuka bano okubeera abamalirivu mu kaseera nga bali mu kutendekebwa n'okwewala ebikolwa by'okwegaddanga. Bwe mubeera ku training muweeyo omwoyo gwonna muyige be bagenda okuba traininga mubeere baana bawulize eri ba trainers mugume kubanga abamu batuukayo ate ne baddukayo naye mugume kubanga mukimanyi bulungi kye muyingiramu waliwo abalala abakiyingiramu ate baamalako era kati be batuweereza n'olwekyo n'ekirala temwetaba mu bya kwegatta n'oluuyi olulala kubanga we bakizuulira nti olina olubuto oba training ogivaamu. Ne Masaka naye embeera bw'ebadde ng'abazze okusunsulwa tubasanze bali mu misinde. Eno abavubuka 67 be basunsuddwa. Bavudde mu divisions 3 Masaka CPS, Kimanya Kabonera, Nyendo Mukungwe ne Masaka Rulo. Faiswa Magumba omwogezi wa poliisi ow'ekiseera mu kitundu kino ategeezezza nga ku mulundi guno bannamasaka bwe bajjumbidde enteekateeka eno. Otunulira emiwendo gy'abo abaasaba n'abo abaakomyewo ku shortlist bajjumbidde nga ne namba bwembagaye nti tulina 67 mu divisions 3 ne disitulikiti emu bajjumbidde ku mulundi guno kitegeeza nti omulimu bagwagala. Enteekateeka y'okuwandiisa abaagala okwegatta ku poliisi ekyagenda mu maaso okwetooloola eggwanga lyonna.